Mawulira gokufa kwa namwandu Mary Namfuka Kiseka ngono yabadde muko mugenzi Dr. Samson Babimululu Kiseka yaliko myoka wakati kilo wa Uganda gatanzo okufuluma ku saa 7 mu kira kikese zona ku lwaleero ngo mugenzi afiride mu ddwaliro ensambi gya dusiddwa okufuna obujjanjabi oluvannyuma lw'okulemererwa okussa obulungi. Omu kwa mulekwa Rebecca Nakisozi Kiseka abasangiddwa mu maka g'omugenzi gy'abadde abeera ekisugu Muyenga ategeeza nti ekyeggulo baakiridde bulungi n'ennyaabwe era nga yakulembereddemu okutendereza n'oluvannyuma ne bagenda okwebaka nga mulamu bulungi nti kyokka bwe zaweza essaawa 6 mu kiro nyina n'amuyita ng'amutegeeza nga bwe yadde afunyemu obuzibu mu kussa era amangu ago ne bamutwala mu ddwaliro. Agamba nti bamubuza ebuzibu okumutuusa lwe bamutuuseza mu ddwaliro ensambya era ng'afudde bamuteekako okisijeni. Essaawa zaabadde nga kutandika okukola ne tusaba ne tusoma lesoni yaffe gye tusoma kakati n'atusomesa bulungi bwe yamaze n'atusabira n'ekitundu n'amala n'atusabira ne twamaze ne tumuwa ekyeggulo twabadde tutaddeko Prime Radio ennyimba ezaabaddeko zonna n'aziyimba paka nga ssaawa 5 n'ekitundu. Nakisozi alaze enteekateeka ez'okuziika nnyina nga bwe zigenda okutambula nga ku lwokulirwa ssabbiiti ejja bagenda kumusabira mu kansa y'abaseventh day Najjanankumbi ku ssaawa 4 ez'okumakya n'oluvannyuma aziikibwe ku lwokusatu Temangalo Busiro awaziikibwa bba omugenzi Dr. Samson Kiseka ku ssaawa 9 ez'olweggulo. Wajja kubeerayo okusaba e Najjanankumbi ku lwokubiri naye tujja kumuziika ku lwokusatu. Abantu ab'enjawulo boogedde ku mugenzi. Kye mumanyiiko abadde mu kristaayo omuyitirivu ekirala kye mumanyiiko sirabanga muntu amusinga kusoma buyino. Abadde muntu mulungi maama waggwanga lino era tulabidde ffenna. Omusasi wa paruzi ku kyalo Temangalo omugenzi gy'agenda okuziikibwa ku lunaku olwokusatu n'asanga ng'enteekateeka ez'okuyoota ekifo zigenda mu maaso. N'abakozi okuva mu maka g'obwa pulezidenti nga bakulembeddwa mu Ruth Nakyobe batuuze ne beevumba akafubo okwogera ku nteekateeka ez'okuziika. Nakyobe ategeeza nti olumbe bagenda kulukumira wano era ng'essaawa yonna omulambo ogenda kuggibwa ensambi gutwalibwe mu ddwaliro ya Mulago gye gunaggibwa kuyotebwako ku kijja. Omulambo tugenda guzzayo tugutwale Mulago bamutriatinge bamustowalinge paka olunaku lw'okuziika nga lutuuse. Wabula omusasi waffe yayogerako n'omugenzi Nanfuka nga tannafa n'atubuulira ng'egye baalabaganamu n'omugenzi Dr. Samson Kiseka n'ebirala ebikwata ku bulamu bwe era katubikuwe ng'akyali mulamu. Okusinkana naye nalina mwannyinaze nga mulwadde ng'ali mu ddwaliro e Mulago nga ali mu order 5 ng'ate ne senga wange naleeta mutabani we nga naye mulwadde ye yalinga mu order 1 naye nga mulwadde. Kati oba otambula mwami Kiseka n'akulaba? Ndowooza nandaba. Omugenzi yazaalibwa ennaku z'omwezi 2 mu mwezi ogw'ekkumi mu mwaka gwa 1923 ng'afiiridde ku gy'obukulu 92 ng'alese abaana 12 kwabe 16 bye yazaala. Joseph Innocent Senfuma, Sanyu Robi na Mweruka ne Abudu Muwonge bye bakusakidde eggulu lino ku Lwabukedde TV. Obutuufu bwe tufuna oyatusunga byamubye.